Minisitule y'ensonga ez'omunda mu ggwanga etangazizza ku kika kya passport ekiteekeddwa okukozesebwa akadde kano. Omwogezi wa minisitule eno Simon Mundeyi bw'abadde ayogerako eri bannamawulire ku kiro kya poliisi Naguru ategeeza nti akadde kano passport za mirundi ebiri ezikozesebwa omuli ebadde mu bantu emanyiddwa nga paper passport awamu n'eyakatongozebwa emanyiddwa nga polycarbonate nga zino zonna zikkirizibwa okukozesebwa mu nsi yonna. Tekinologi nga bwaza akyuka nga naffe tulina okutambulira wamu ne tekinologi eyo ne tu upgradinga tubeere lumu n'abaffe abalala nga Abachina nga America n'abalala n'abaliraano baffe nga ab'e Kenya. Naffe ne tukyusa passport eno ne tufuula page eno nga ya plastic engumu nnyo, material waayo wa plastic alinga bwolaba ono owandaga muntu national ID sanitizer teyonooneka. Eno gye twatandise wiiki ewedde. Kyokka bwe twatandise passport eyo ng'ekitongole ekikola ku ntambula y'ennyonyi n'abantu nga kituwadde ensaleesale yakugirawo ddala passport zino eza machine readable. Ono era alabudde bannansi abalina passport emanyiddwa nga paper passport nti tebakkirizibwa kugenda kukyusa passport zaabwe. Mundeyi ategeeza nti abagyeyunira nga balina enkadde baakugobwa, wabula abajjukiza nti passport ey'ekika ekyo yakukozesebwa okutuusa ng'ebbanga lyayo liweddeko eryagiteekebwako. Buli yenna akyalina passport eno eya paper based tolina kujja ate ku ofiisi ng'oyagala kukyusa ng'ofune polycarbonate. Tetukkiriza munnayuganda yenna alina passport eno ng'ekyaliko ate okujja ku ofiisi yaffe ng'ayagala kukyusa passport aze ku polycarbonate, kubanga passport zombi sikkirizibwa. Eno egenda kukola paka lw'erigwako, bw'emala okugwako olwo ogenda okufunira eno eya polycarbonate. Kyokka abasaba passport kakati saawa eno baba bafuna zino za polycarbonate ze tulina kati. Mundeyi era awadde bannayuganda abali ebweru amagezi emanyiddwa nga machine readable passport okweyunira ebitebe bya Uganda mu mawanga ge balimu bafune ebbaluwa ey'enjawulo gye bakozesa okudda wano. Ono agambye nti passport ze balina tezibasobozesa kudda wano, engeri gye kiri nti kino kyayimiziddwa ku passport eno, wabula ebbaluwa ebaweebwa ebasobozesa kudda wano era ng'ekola omulundi gumu gwokka. Abakyalina passport zino nsuubira nti tetubagobye mu ggwanga, bajja kubanga bakomawo, naye ekigenda okubeerawo nti kati bw'oba oyagala okukomawo ate ng'olina passport eno olina okugenda ku kitebe kyaffe mu ggwanga eryo bakuwe ekipapula kye bayita emergency travel certificate. Ekyo ekipapula kye kigenda okuyamba okomawo, kyokka tebakisasuza kya bwereere. Bw'ogenda ku embase genda weewandiise nti oli munnayuganda bakuggyeko ebikwatako ekyo ekipapula bakikuwe. Ate abo abali mu mawanga agatali gamu gavumenti ya kuno mwe yassa ekyuma mwe bafulumiza passport omuli eggwanga erya Bungereza, America, United Arab Emirates n'amawanga amalala babawadde amagezi okusaba passport nga bayita ku mitimbagano era nga bagoberera emitendera gyonna. Kigongo ku lwa Channel 44 Oleggulo.